ulira Museveni kyateesa nakabagamba emirundi emeka nti ARVs zigenda kubula nkiddamu leero ARVs zigenda kubula ARVs ez'empeka agenda zibuza kati wakati mu kuzibuza babaleetere advantage babagambe nedda ARVs zibuze naye tumaze okufuna omutendera mujjukira omukazi wa AIDS Center simanyi AIDS research gwe batuleetera ku lunaku lw'abakyala ne bamuteteranga bwali wakabye nnyo simanyi abadde mu AIDS simanyi mu kunoonyereza yakola ARVs ebyo ne bamukuleetera nannyonnyola simanyi abaddemu emyaka 7 ye yasooka siriimu ye yasooka okunoonyereza ku siriimu nga siriimu tannaba kujja era asobodde okukakanya akawuka ka siriimu oyo omukyala mumujjukira mulungi nnyo era yeebalire ddala alwanye naye wulira bye bagenda obbakola bagenda kubaleetera advantage mwenna mugisiime Museveni takuleetera kintu nga bw'aba aleeta ekintu mmwe mulaba nga mmwe mukifunamu naye nga gyekiggwekerera ye yakifunamu wulira kiikino era tugenza okulaba ng'abantu baffe okumiranga eddagala buli lunaku kintu si kirungi nnyo omuntu n'abeera ku mpeke buli lunaku kati tukyusizaamu tusobodde okudevelopinga ekintu kino tukyongeddeko omuntu ajja kukubwanga empiso ya ARVs ng'addamu okugifuna wakati w'emyezi 5 oba omwaka kaakati empiso eno egenda kuyambako abantu okwerabirira ddala ekintu ekiyitibwa ARVs nga wakiri eddagala liyita mu mpiso mwenna mukube engalo obweppuwa bweppa mujjukira bwe nabasomera eggulire lya Katonga mu mwezi gw'okuna kati teriva ku NTV nze nalisoma mu gwakuna bo bali mu kulisoma gwakutaano nga mbasomedde wano amawulire NTV ffe twagikulembera n'eryo mulitereke bwe banaliretanga musalayo eryange nga mugagatta nga muteeka wali ku geti ya NTV nga mwe musirika eyo empiso gye bagenda okuleeta mwenna mugenda gisiima naye bagenda obbakunkumula bagenda okukunkumula prominent people politician people and rich people bagenda banogola mweye empiso mujja kakasa nze nsirise mujja katemayo bagenda kukubanga empiso bakutabulira esindano wali kubanga bobe bali eno meeting yabaddemu Diana Atwine bwe bagimaliriza bagenda bikwasa ono amanyi oluzungu mama Kirego yagenda bireeta alyoka ayogera oluzungu oyo muwala weerira oyo muwala weerira bamuyitaani mama Kirego yani Jemirusa Achenge agenda kujja ng'akulaga polisi agimanyi ne gyevudde bakulimba tamanyi gyevudde era agenda bireeta nga bwembireese nga mwenna mukuba engalo yes we have nango oluzungu za problem afandika tunguli naawe njogeza ajja kujja ayogere mu luzungu olulungi our people are suffering by swallowing yes, but taking drugs every day. So now we have improved. Now we are going to have one sindano every 5 months. I think it will be okay to the people. What? Mwenna mukube engalo obwepwa era bakugambe NMPC egenda kubamu ekirungo kuba egenda kuberamu magnesium ng'omuntu tewetaaga kunona glucose ali omwo buli kimu kiryoke ogenda kubanga ne calcium amagumba galekera okumeketa mwenna musiime Museveni bwatyo bwakola Museveni omuntu wakusaaga